Mukama waffe omulungi yeebazibwe muli mutaba mikwano kansuubira nti muli bulungi. Olwaleero nga tonnaba kuyitawo ku vidiyo yange osobola okugumiikirizaako n'owulira ki kinjogera eri ggwe alaba. Naye ekigenda okwogerako ko tugenda kuba tulaba ekyawandiikibwa kyaffe kigenda mu Zabbuli 15 okutandikirawo. Kyogera ki? Sobola kulwange kubanga nsobola ddala nyaniriza Omwoyo Mutukuvu antwale mu maaso. Ayi Omwoyo Mutukuvu, nze Kyoze Nintendo sobola kulwange wabula nze nkwaniriza ngera nsooka okwenenya otaye butuukirivu bwange wentambulidde obubi wenjogeredde wennekoze ebyesitta za maaso go. Nsikakana gwolaba essibwe jangu omamira akamwa kange obeeko ebigambo ebisinikivu ebiyita mu nze era atukuvu bo nange kennyini. Ekigambo kino tatagula amatu gaffe ag'omubiri n'ag'omwoyo tukiwulire tukikole tukitambuliremu nga ggwazo tujjukiza Omwoyo Mutukuvu butakoowa. Nsabye ebitono n'ebikolwa n'ebisingako awo mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Weewaawo webale ngwazzeemu amiina. Zabbuli 15 egamba etya obutaliira ddala nti Mukama anaatuulanga mu weema yo ani? Anaabeeranga ku lusozi lwo olutukuvu ye ani? Olwokubiri n'ayogera nti oyo atambulira mu bugolokofu era akola obutuukirivu era ayogera eby'amazima mu mutima gwe. Ekyawandiikibwa kino kirikiriya nnyo kyogera bulungi nga Katonda waffe byagala tukole nga ffe. Oli mulokole toli mulokole, wuliriza. Agambye nti Mukama anaatambulira mu weema, anaatuulanga mu weema yo ye ani? Anaabeeranga ku lusozi lwo olutukuvu ye ani? N'addamu n'agamba oyo atambulira mu bugolokofu. Mwana wa maama gwampuliriza, otambulira mu bugolokofu. Toyimiridde ng'ekigere kimu kiri eno ekimu kiri eri. Kingezaako gamba otambulira makubo matuukirivu. Togenda mu ssabo nodda mu kkanisa newasinza neweegayirira. Kubanga agambye oyo atambulira mu bugolokofu. Kitegeeza olina otambulira mu kkubo eggolokofu nga tokyambako mu masabo, tonyoogezako ku ddagala, wabula n'otunuulira ye oyo yakutonda okuva obuto n'akukuza paka woli. Gw'olina otunuulira. Bintu bingi biteekeddwa okukola okuba nga tuli mu kkubo eggolokofu. Obutayomba, obutavuma. Tojja kumala kuvuma olwane odde katuuti oweereze Mukama osinze weegayire ng'ova kuvuma. N'agamba nti era akola obutuukirivu. Tukola obutuukirivu. Tusaba Omwoyo Mutukuvu gwe baatulekera omubeezi atulungamye tukole obutuukirivu. Weewale okuyomba, weewale okunyiiga, okunyiigira watali nsonga olw'okuba twemanyi ffenna kuba Bayibuli egambye nti era akola obutuukirivu. Gwe sinza, tendereza, soma Bayibuli, weewale okuddamu oyo akunyiizizza. Bayibuli eyogera tubuulire mangu naye tulewo okwogera. Wulira kyakugamba ne toddamu. Waliwo otalina kuddamu wateetagisizza ng'olaba wagenda kujja mu maaso ga Mukama. N'agamba nti era ayogera eby'amazima mu mutima gwe. Twogera amazima. Bangi tulimba, bangi tukola byaffe bye twagala n'owaayiriza n'okaatiriza ekigambo nti gwe wakikoze nga tiwabaddewo, tiwamulabyeko, naye gwe owaayirizizza. Bayibuli etugambye era ayogera eby'amazima mu mutima gwe. Twogera amazima. Bw'obanga olina ky'otodde Mukama wo n'akubuuza kino okiridde, gamba nti ye. Wagamba nti next time don't do that. Yes, okay, just say I'm sorry, n'okiteekinga easy. Nabanga mwami wo nga mukyala wo nga baana ddani okulima ate nga wakikoze. Wabbye ssente, onyonye sukaali oba okoze ekintu ky'omanyi nti okikoze naye nga tebakikubuuza olikirimbiramu, oba n'olimba stories noba nga oli kumenya ne banno mu gurupu oba ebirooto naye ng'oli birimbiramu. Mukama yayogedde nga teyayogedde.
Mukama yakoze nga teyabikozeeko. Tuweewala okulimba. Olwokusatu agambye nti atawaayiriza n'olulimi lwe bangi tuwaayiriza. N'agamba nti so mukwano gwe tamukola bubi, tukola banafu bubi bantu bangi. Naye Bayibuli ebyogera ebyatudde tetubikola, tubiwulire tubisse mu nkola. Nga weegambye nti atawaayiriza na lulimi lwe, so mukwano gwe tamukola bubi, so takkiriza kibi ku muliraanwa we. Bangi tukola empaana ku mizigo ku baliraana olw'okuba nti bali bulungi oba nti yayisa bulungi, obulusi nga wamalala bambi tolina mujajinga. Omuntu niwaba afunye ekizibu tolina kusanyuka olw'okuba nti ate yayisa bubi, abadde avuma, abadde abawemula, n'afuna ekizibu n'ogamba kalyonso. It doesn't need oluzungu lwero, tekyetaagisa. Wabula kubanga Bayibuli egambye era so takkiriza kibi ku muliraanwa we. Newankubadde abadde akuyisa bubi ng'oba akuvuma, bw'atuukibwako obuzibu mu budde what is next? Tomujajinga. Tulaba abantu bangi bayisa bubi ku mizigo ng'oluusi mulogo n'otegeera Mukama n'akulaga tomulumba nti omulogo Mukama yakundaze gwe. Be patient kakkana. Abantu tubeetaaga mu bulokozi. Naye buli wonneesa buto ng'oli mulokole anaalabira ku ki? Sigala ng'otambula mu mazima nga Bayibuli weegambye. Sigala ng'otambula mu butuukirivu. Tusomeyo tuddemu tusome tumalirize. Bayibuli egambye Mukama anaatuulanga mu weema yo ye ani? Kyali ekibuuzo. Anaabeeranga ku lusozi lwo olutuukirivu ye ani? Mukama n'amuddamu wuliriza ebintu bino ne agambye nti oyo atambulira mu bugolokofu. Twewale ebyo tutambule mu bugolokofu. N'agamba era akola obutuukirivu. Tukola obutuukirivu, sinza, tendereza, weewala ekibi. N'agamba nti era ayogera eby'amazima. Oyogera amazima kikuvaako ki? Obanga akoze ekintu gamba nakikoze, tolimba. Oyagala kumenya bano stories oba birooto, tolimba, toyingiramu kikyo. Kiwenga we kyabadde, lwaki okuyingiramu ebibyo? N'ayogera nti era ayogera eby'amazima ku mutima gwo. Yesu tumazeewo. Olwokusatu olugambye nti atawaayiriza n'olulimi lwe. Tulekerawo okoza olulimi lwaffe okuwaayiriza. So mukwano gwe tamukola bubi. Niwaba akoze bubi gwe tomukola kabi, tunuulira Katonda. N'amaliza ng'agamba nti so takkiriza kibi ku muliraanwa we. Niwaba nga mulogo tomugwe mu defending. Niwaba nga badde akola si bulungi mu defending. Mukama abanjagalire. Ng'era bw'abaagala bulijjo, Mukama abanjagalire. Kyekyawandiiko kyaffe kino tutereeze tukyuseemu. Oyinza oganzi kyangu tusaba Omwoyo Mutukuvu atubeere. Baamutulekera tukola obulungi. Olw'okola obulungi gabako sigako wekimu kyekkume Mukama agenda kuddiza. Gwe wotasuubira wajja okuleetera ekyamagero nga byonna byewakola nga biweerabira edda ye ng'abikuleetedde nga akuddiza ky'otasuubira kujjukira nga ye wakikola dda naye n'akikola kubanga wali wakikola dda n'akuleetera. Bingi n'okusingakaawo naye tukomaawo ku lw'ekigambo kyaffe. Twaza Omwoyo Mutukuvu Adamu nange sirikola kuba nti nsobola naye ku lw'ekisa kye ekitibwa ekiriza Mukama. See you next time. Shalom.